Okay, tukukulisiza kumuloko tugamba nti enkuba eganye okubanga ekya obudde bukyagenda maaso ga butokosi ate nga ne bwetonya waliwo ebitundu byaffe ebyomu Kampala byetumanyidde ddala ng'amazzi gabeeramu bulijjo ebifo nga Bwaise ebifo nga Natete ebifo nga Dalamangi ezalumbibwa nyanja yagamye tugenda baganda balude mu bifo ebimu ng'emulundu wali natuukayo twalire mwami Kibuga nga wali very active abantu wali very lively nga wali waggulu abuliddemu trading center yano yabuliddemu ekyo kitegeeza ne Gaba Beach bwete bweri kitegeeza ne wa Sudil bwe watu bwe wali Sudil bino ebizimbe ebiri ennyo ku nnyanja biteeka okuba nga amazzi gabiriddewo dda lwakuba yo kamera tezituukayo nnyo ate munafu ow'ebusaabala bonna wafu tubuuza ku naffe Sseddunga we London njukidde ku bifo ebyo ebirungi nenjukira yatulaze Oxford University Ssebbunga teyayigire nnyo wala but keyalazeeko very good tetugaa nti yes n'ekibuga London abakimanyi kamera bwetambula bweti owulira ddala bulungi ng'okiraba n'ogamba onayitawo kolumu nga ngimazeeyo awo nayitawo kamera n'enkuba ebifaananyi ne bagamba batubye ebyo okay tuyingidde tokimuweki waaw amawulire g'ebuli gotuwaayo olupapula lwa Guardian luwandiise ne lugamba nti abaddugavu ate emikisa gyabwe egy'okufa ekirwadde kya COVID-19 gikubisamu egy'abeeru emirundi 4 naye ng'abaddugavu be boogerako be babawangalira mu mawanga gaabwe. Alipoota gye twalaba ku lunaku olwokusatu yali eraga nti kuno okufa okugenda mu maaso mu ggwanga eri Amerika abaddugavu bakola ebitundu 6 ku 100 akati ne bannaffe Ababungereza nabo bagamba nti abaddugavu kitegeeza nti jo baafudde 2,000 mu 1,000 kitegeeza nti abaddugavu baafudde 1,200 ng'abatono baako bebeeru. So kakati ensonga za njawulo obujjanjabi kusosolebwa era ze zimu nezaali mu alipoota eri eyava mu ggwanga eri Amerika. So kakati bannaffe abo beetaaga essaala embeera y'obulamu eyinza obbaviirako akabasaako ak'okufa amangu okukira ku bakyeruppe. Naye gwe ali UK Bob Fred Mpima Robert Kageme bano muyinza bakubira tuzidde eddagala lyetukozesa wano eryaffe erya bulijjo kuwumula lubyamira likutaasataasaako libatuukako litya is the question. Ababeera babimanyi ogenda ewa Ssengo e Bungereza waliyo omululuuza si mululuuza exactly n'ebintu ebimu babirina mu Kinnayuganda bituuka Bannayuganda ewa Pascal erinnya lyembadde noonya ogenda ewa Pascal ng'abirina mu maduuka g'ebintu bya Uganda lumonde kati mumulye nnyo chips ezo muziveeko n'ebikoko mulye ku mmere eyaffe eyakuno bakati ekyagenda tekyagenda anti eyaffe eba ya buseere. Of course biri bye bibeera cheap kati kitegeeza nti n'akasente baba balina okuba nga balina akamala naye tujja kuba nga tubasabira mpolampola nolibadde eggula eryebweru naye ddala tugende mu Tochi mu week amala tunaagafuna wali mu week eregulire bali yatubijje tufune erigamba bwe lityo mpozi ne lwagambye abayindi bayindi abafunye eddagala abafunye eddagala bannaffe amawanga agawerako gatandise okuba nga gavaayo nga gagamba nti bo bamaze okuba nga bafuna eddagala ery'ekirwadde kino ekya COVID-19 wadde World Health Organization egamba nti bano bonna bakyatetenkanya tebanaba kuvaayo n'eddagala ery'enkomeredde we bwakeeredde olunaku lweggulo lwewazibidde nga n'eggwanga erya Italy naye olivuddeyo ligamba nti babonyebonye nnyo n'obulwadde buno I won't be surprised nga bana kyebazudde. Baneno bagamba nti waliwo antibody eyazuuliddwa nga esobola okuba nga ekubwa omulwadde n'asobola okuba nga akakkana abadde alina ekirwadde ekyo abali lucky enough bagenza okuzuulwa mbu nga bawona. Eddagala linene ery'abannaffe ab'eggwanga erya Italy baligezereza ku ebammese yamu kuba twagamba nga as poor as a church mouse. Kati ka mouse ako ke bakozesezza okugezesaako eddagala lino
obumeso bw'omunju. Kati oluvannyuma lw'obumeso okutandika okuwona ne baligezesa ne ku balwadde aba COVID-19 ne basobola okuba abamu. So kakati batandise okuba nga bakozesa eddagala eryo. Abamu libawa. Abalala ne bawona. Kati likyali awo bagamba nti nalyo likyakozesebwa. Eryawe baliise COVID-19 vaccine. Kitegeeza nti ino ligema. Vaccine eba egema. Bannaffe ab'eggwanga erya Italy. Bwe batyo bwe balizudde. Jjukira nti ne Madagascar ekyagamba nti erina akapawatonic kaayo nga kaneeno kahabo akakozesebwa okubanga nako kajjanjaba ekirwadde kino ekya COVID-19. Buli ggwanga ligenda maaso n'okutetenkanya okujjanjaba nga bakozesa treatments ez'enjawulo ze balina naye nga tewali kyankomeredde ekivuddeyo okulaba nti kyekikozesebwa okujjanjaba eddagala lino. Kyova olaba nti mu nsi yonna kasita ovaayo okusinziira ku ggwanga wooli bw'ovaayo n'ogamba nti olina eddagala linene eriwonya COVID-19 baba balina okutwala okwekebejja obabuulire wa we baalijja. Bwe batyo bannaffe bwe bagambye. Okay. Twagala okuyingira mu touch mu wiki ngera tutandika n'ekigamba nti ebyobuwumbi 10 obw'ababaka bikyalanda. Ekino tukyakyogerako ki bisinga tubimaze. President Yoweri Kaguta Museveni mbu yalese suggestion ababaka baffe bakole constituent task forces. Naye nga zino zigenda kuyambako ki to oversee donations. Ebintu ebiweebwayo okuyamba abantu ba bulijjo ababaka bagenda kwekolamu obubondo obw'enjawulo mu bitundu gye tebabiganye babeere ba overseers tebaganye bagambye eriyo simanyi ku council biki nabaludeko obutundu obumu abagamba Saba Minister Buterevu yavunaanyizibwa ku bintu bino. Ne Saba Minister yalemeddwa. Kuba kulwana Minister is my neighbor Emakindi. Ne Saba Minister my friend walemeddwa. Si friend wange but reasoning out is my neighbor. Naba kugamba nti yalemereddwa. Saba Minister ekintu kinene akirimu Buterevu. Yakikulembera. Mu parliament mwali. Obukadde 20 obwagabwa naye yafuna. Teyafuna. Ne banne bonna baafuna. Akadde kanene okugamba nti ate naye bagenda kwekolamu obubondo buno. Kiba kitegeeza nti ate naye waliwo directory walina okugenda agwe. Kakati olwo eggwanga liba lisigaddewa. Obwesige butono obuteekeddwa bwe kityo ate. What does it mean? Olwokuba nti buli mubaka tumugambye naye bwebaayo already nga alina emirimu emirala ate eritagenda. Ajjukira nti bagenda kubawa ssente bagamba nti beekolemu. Kati obanga agamba nti obuwumbi buneeno 5 ye tagenda kufunako president bwagala okubawa bwe bazize. Kitegeeza nti agenda okubamu yagenda okufuna ku ssente. Kakati ye tagenda kufuna. Sente bwe zijja ekibadde ekisinze okuba Republic of Uganda kitibwa Mr. Money. Sente bwe zijja zigenda ku accounts zaabwe. Nga olaba ababaka abamu bali bagamba tetwafuna twagenda okizuulanga nabo bakola ki bazizaayo. Kitegeeza nti zibeera fairly distributed. Kati obogamba nti Saba Minister batagenda kufuna naye abagenda zifuna abalidde za bwereere anazitekayo mu task force ye mu lugundi ye sente zino na delegating kubanga already alina waali yenga bonga ba overseers zigenda kuba zaabwe za kweyambisa kino ekintu kya kumeketa sente era abantu kyekyaba actually abantu ekyabayombesa aba Uganda kukuba nti ensi yonna abazanyi b'omupiira aba firimu aba prime minister ba member ba parliament bali bagamba musaleko emisaala muteeke mu task force okujjanjaba abantu bwekyatuka ku Uganda abaffe ne bagamba tubawadde milioni 2 bagende bakole tubebaza ababaka without fear of favor mwebale kuba nti mwagula ambulances nyingi kumbi buli mbaka na ambulance yadde teziri ku mutindo ezimu ziri ku mutindo ntono walo je nasanze eggulo oba okifa kuziba ngeri mu kimunda I don't know walabye kungulu ngeri well decorated ngowulira n'akagomba ako anti yakagombe kagwakiri kwekali ministry y'ebyobulamu yatugamba ne bwebanga taxi president byatukagula ambulance ne mukwano gwange mfanfe Captain Mike Mukulanga akyali minister wa health bagula ki bagula double cabin ministry were they even double cabin they were just pickups they bagulanga district ambulances across the country itegeeza zino ez'ababaka simbi zimalirawo tubaga nti mwebale naye ekyalesa obuzibu ekibaleetera obuzibu
kumeketa kashi abantu ba Uganda bawulira bubi nnyo nga mufo kyokugamba nti bwe musazeeko emisala gyammwe actually president bwe yaviirayo nagandi ogwange ngusazeeko 50%. Ate Janet n'apapa n'agutwalayo. Janet talina kye yapapa first lady. President yali clear. Yagamba nti bwe naamala okuggyako ebitundu 2 ebiteekebwa ekibiina kya NRM ku ssente ezisigadde ngenda kubawa 50%. Era ngenda kulagira Janet kubanga yafuna ssente ezo. Mama Janet agenda kikolako. Era Mama Janet twagala kumwebaza nti ye yali mwesigwa. Omwami bwe yayogera yabukeza omwami tukyamusubira nti alina okuwaayo ssente ezeegasa. Abantu bawaayo ku musaala. Bajenerali abawaddeyo anti kakati ekyo kyemuba mubanja naye ekyomusaala gwegwo yawaayo 50%. In fact mwandikubye bali bawaddeyo 20 yawaddeyo 50 tetunakulabako Jeno Salimu Sale tetunakulabako oyo agaba emmere Mama Mbabazi wapana wonekana Abedi Bwanika wolipotea wapi bani abalala engeri gavumenti jajjayo ssente gyegenda okuwa abalimi ssente kati tusuubira mwami Abedi Bwanika okuvaayo ne pulaani ye Sudiri yawaayo Walolo yawaayo kaawe emmere Walolo yawaayo kaawe emmere so kakati ekintu kino eno kyakubanga ababadde bakulira task forces zino tetubayinaamu bwesigwa kwagala kwa pizinga babaka kuba okugamba nti okusonga muntu n'omugamba nti obukadde 2 bwofunye obufunye mu bukyamu ate n'ogamba kabawe neffe natukugamba wano ku Monday tatukugamba ku Monday twebituse president alina okuwaayo akabaasa kabawaayo katakalala abasirisizawo mu magezi era n'awuliriza because he is a seasoned politician oli president for 34 years naye kakati era kati ekigambo ekyo president aloza linnya lyebatize omanyi waliwo ebigambo ebimu bye tukozesa ntitubitegeera bulungi bwe tugamba nti tu oversee mu Luganda kigambo kye kisobola okujjayo bulungi overseeing kulabirira kati ababaka ensimbi zino bagenda kuba balabirira kulabiriza bebafuusa abalabirizi bagenda kuba abalabirizi ab'ebigabibwa nga ssente zino bazikozesa mu mafuta okulabirira kakati olwo auditor general y'omulimu gwe ki kulabirira ebimaze okulabirirwa kakati nedda mwami Senkubuge lwaki twongerayo ababaka tu oversee ng'abantu bano bennyini abakuttemu kintu akadde kagenda kutuuka bayombye ate eggwanga litekugenda mu maaso ku expense yani kati this is a double loss mwami Senkubuge abantu bakujjala okujja ababaka president yabagambye ssente bazizeeyo bye bayombye birabye simulala tajja kuyomba na parliamenti ye okusala amagezi abaweeyo kano nze kyembadde ndowooza kye kino bagenda kubikaayanyo of course bagambe nze si bribing babaka batebaga naye nga kyekyo natebabeera bakiganye asaleyo amagezi amalala abakakkanye asobole okugenda maaso actually mwami Senkubuge ekintu kino eno bandikikutte bwe bati bandigambye nti n'ababaka katubawe kasente bagende bagabire abantu emmere kyebandigambye kikimwera bwe babagamba tu oversee mwami Senkubuge bw'osindika supervisor omuteekamu transport okusinziira ku kifo walaga olina okumwambaza okusinziira ku buwanvu bw'olugendo olina okumusuza okusinziira ku bungi bw'essaawa wagenda okumalayo olina okumuliisa kati webagamba nti tu oversee genda bugenzi kuyimirira okupoketinga na kutambuza nedda gyalaze alina okufuna awawummulira alina okufuna entambula alina okufuna obukuumi alina okufuna gadgets ez'okukozesa bukookolo na biki ebyo byonna bwe bityo alina okugenda nga abuuzabuuza ku bantu kakati kino kiri kitya oba abakulu abakulembera oba ab'omu byalo ezo ssente zigendera omwo overseer package ya overseer temuzisuubira nti zigenda kugula mmere abana abaguze emmere well and good bajja kuba bakikozenga bo but to oversee you facilitate me nga bolaba nti basindika ba invigilators abana tebabasasula ababaka balinga kyebaganye tebanakigaana naawe kweganyaganya
baagala kulaga nti bakyamulinako obusungu kye baagala okulaga tukulinako obusungu naye nga tebannagaana. Sente ziri ezasooka ziri mu kukuŋŋaanyizibwa na kuddizibwayo naye abatagenda kuzizzayo tulaba nti tebagenda kuvunaanibwa. Tewali kuvunaanibwa kuba sipiika tannakyusaamu mu kigambo kye. Temuzizza era n'abazizzayo abamu batandise kuba nga babasungamu nga bagira bejjusa. Ffe kye tugamba nti eggwanga we riri wano mwena tubeetaaga nga muli wamu. Parliament yanyize nnyo ne judiciary negirumba negaa temulina buyinza kutusalirako misango ng'ekintu kyayita eno ng'abanene bonna weebali. Enese buli kiyitiddwa wano mu Uganda kiri questionable in courts of law. Anti era buli kyogeddwa wano ekisingo ne president ayinza okukola statement oli n'agamba ti tumutwale mu kooti talina buyinza kukyogera ekyo yakijeewa wadde ye president awawaabirwa. Kati ababaka bwe batandika okwogera bwe batyo ababaka abagamba nti bazaayo bafuuse bakiwagi ababaka bagambye era neguli batika tulebe namula byagamba tibannange judiciary tenabawalampa nako omusango gwajja oli n'agutunuulira n'agusala bw'ati okusinziira ku bujulizi procedure mugimanyi omulamuzi bw'aba asaze bubi mujulira era n'okusalawo asinzirira ku tetwogerwako president wali agamba president nabuyinza bonna butugambako. Kati ekyo naffe tuwulira kipya nti parliament yefuga Uganda. Parliament mukono it's an arm of government naye ogwenkizo gyegatta wamu naye ng'omukono tewali gwankizo ogwenkizo is executive. President Museveni yatugamba yatuwa mukono gwaki yatuwa gwa ddyo of course kitegeeza ogwakko n'agukuuma butiribiri gugwe akati ku arms zino waliwo gwalina okukwata n'obwegendereza gyonna kooti sebubu togikwata bulungi ekugo nekituufu kooti bagenda ne bagamba nti bannange omusango twazudde gwasalibwa bubi nti oguluwa tiogwagundi ogw'ekisanja naye nga kooti esobola okutuula negamba nti ffe tusazeewo pulezidenti bamuweeyo obuwumbi nga 5 obw'ensimbi nga bakijeewa nga batandikiddewawaabidde nga teri awaabye teri akoze eki. Palamenti esobola okutuula n'ekuyiyizayo akasente yinega munange mwana waffe kwatira naye omulamuzi alina kutuula. Omulamuzi sebo naye ayinza oyinza oziyisa ne baziwawaabira n'azigaana anti era nga bamaze kuwaaba wabeera tebawaaba anti yo judiciary bamala kuwulira musango era bw'oteguulira omusango omusajja ono yafudde bagambye kati ffe tulina kyakkola omusango tetuguwulidde nomuwaabirwa taliiwo ogwo guwedde naye kakati n'abalamuzi abo bennyini bayinza ate n'omufudde bayinza musibirayo mu kkomera banomuzayo esese ne bamwokyanga bwe yagamba evulye ne baliteeka ali ku kampu ye. Waliwo olukuŋŋaana lw'abalamuzi olwaliwo gye buvuddeko abalamuzi baali bateesa saabongezebwe kagundi kasente misaala palamenti yenokaiza palamenti yakigoba okubalaga nti bo beebo kati olabye omwana ali jampe olabye omukono gwa kkono gw'olina okukwata n'obwegendereza abalamuzi ne bakukkuluma abantu abo emisango gyabwe bagireeta ndya nedda era nga bwe bakoze ku pulezidenti oyagala kwewola sente meka bw'oteefuulira kiganye kati abaana bonna bankizo naye mulimu oli omujagujagu ali jampi atakubirwa bigambo akikubawo nga bwe kiri bwe papa ekintu kineno bwe batakikwata bulungi tugenda kutandika okulaba obuziina obukirako bingi nnyo waka mungi nnyo ali emabega gwe tutannaba kutegeera ffe ng'eggwanga etali suppose kubeerayo bw'aba nga gyali tali suppose kubeerayo kubanga tekumumanyi abakiyisa be bakyamu. I made that argument even last week. Anti kakati waliwo omuzadde agamba amatu gange tegali mmeregevu kiwulira argument ya speaker twaba wa 2025 Parliament yandibanga nga muzadde kukula kino $10 ne muvaayo kitegeeza ziriwa zisambu kyamu omuzadde ono wa Parliament yona agamba nti omwana tumusalemu oba tumufiirwe ate nga ye tagenda kufiirwa mwana kubanga akimanyi nti bw'anaakomawo ebusitema agenda tugulira hafu ya sukaali n'omuti gwa sabbuuni tumuzze
akomewo asigale ng'akakkalabye ani Parliament yamanyi nti kale omwana tumusalemu tumufiirwa bino byonna byonna ebyogerwa bannayuganda bwe balaba nti balina sense of judgment. Bannayuganda lwaki tugamba wetyo nti enfunda eziwerako waliwo abakulembeze baffe abasimbiddwa mu bukiiko obw'enjawulo sinakindi mu kkooti ne bavunaanwa emisango egitali gimu egyekuusa ku kudobonkanya kuwuwutanya ensimbi naye n'olaba nga bamukomezaawo bamwongedde ebisanja ebirala. Ekikolebwa kati kiswaza Parliament, kiswaza eggwanga lyonna okutwaliza awamu. Naye kakati y'omubaka atambulira ku kiri nze okujja mu Parliament abalonzi mbagula nusu 2, mbagula nusu 5, akalulu nkagula hafu ya sukaali, nkagula kwota ya sabbuuni, nkagula ki. N'olwekyo bwe nzirayo eri abantu bange ne mbawa era bajja kunkomyawo nze sigale nga nkuswazizza naye ng'akyatambula wendi sirina gye ŋŋenda. Bwe buzibu bwe tuyina kati. So abantu baneno balina okutuula bakkiriziganye ku kintu kino. Sente beefuula abatazaagala mbu pulezidenti ajja kubeefuulira olaba yeefuula ku buwumbi 10 olwo buwumbi 5 tagambe nti be bamuyita ebbali ebyo byonna byonna kakati kwewolereza kwefuula abazize kwefuula abatayagala naye nga abantu babalaba bw'obanga anti abantu ababalaba bw'obutuba ku kkubo bwetwabanga ku kkubo eka ewaffe nga tulaba omuntu ne tugamba eyo yava mu kyaki nga ebambi abondoza bava kuziika manye e Buganda tulina engoye ez'enjawulo okusinziira ku mukolo gy'olaga tulina kade eyerima erima ne tubeera ne gomesi eba ya mukolo ekwanjula ne tubeera n'omuwalume gwe guliwo ogwo kuziika omuwalume bagusiba batya ogwo omuwalume erinnyanga emiwalume beesibye emiwalume zabangoye nga zibanga munye ebikuubo okusinga olulaba noga nti that one is a burial thing abo bava kuziika bikuubo mubamu ebikuubo ate nga tawogola abagole omukyala katulaba nga awogodde tayinza kuba nga ava kuziika aba ava kulya masala ava kulya masala nga gasanyu naye agenda okuziika aba tawogodde ngamba gwe muwalume ate nga bisinga bagyekubira kungulu nga boolaba leesu amuweerawo amabugo abasajja nga tubalaba nagamba oyo ava ku kyaki oyo mwami mutunda bikadde ava kunywa tambula ali bwati abaka ba Parliament balanga abatagalamu katono naye nati kakati ogenze n'ogamba nti tubalabanga abatagalamu katono ate ffe tulaba golowooza tetulaba waliwo n'ekiti ekirala ekyokulaba abantu ndi munakyalo omugenyi avudde mu kibuga Kampala mutunuulira bwenti ne ngamba naye ettooke lyange linayagadde ddi lyanzekka kandireko oba amala asooka agende netunula bwenti ngenda okulaba nga ajjayo omugaati n'okulaba nga ajjayo siyaje n'ennyama ettooke nga nziruka nga nkolaki olitema. Kakati ababaka baffe abalonzi batunuulidde naye nga omunyago gwe mugenda okufuna bayinako percentage ki kakati I don't want to be nze mfuniramu wa sagala kuyingira munyago talk nawe ali worth your soul toyingira mu munyago talk tolwokuba they are going to bring us munyago kakati tugenda kubalonda omunyo gukyanoga omunyo gw'ababaka baffe bwe babeera nga tebali mu straight line nga boogera tukyabitegeera we get confused mwagambye sente enkyamu president abeegattako nagamba sente enkyamu mugamba sente zabadde entuufu lwaki olanya yazizijjaako yazizizaayo lwaki kundi yazizizaayo ng'ate mutwala baddanga muzizizaayo we get confused ne tulekera okuboogerako ani awudduyisa ku mmere gabwa mu ggwanga ddala emmere eweebwayo etuuka mu bantu abantu bagamba nti baffe enjala gavumenti egamba nti egaba ababaka gye bava tubalaba bagaba emmere n'abantu ba bulijjo bannagagga nabo tulaba batwala emmere naye ng'abantu bakyakaaba enjala mukono wano
wiiki eno yonna abantu babadde balaaja n'enjala. Luli baali bakaseese abaali bagamba nti bo n'eddagala lya Mukenenya bagenda kulivaako lwakuba ly'amaanyi bwe balirya bwe balimira bawulira bubi. Abazira kisa ne batwala emmere, obusinga ne buwaayo emmere. Kyo ne kibeera awo. Wano mu Kampala bwe bagamba nti bamaliriza dda campaign oba kaweefube w'okugaba. Ne bamaliriza ddi? Juzi twala bagamba bamaliriza. Juzi twala bawufulumya list nga batandika. Tebagenda kugabira abantu miliyoni 1 n'ekitundu mu Kampala. Kati abamu bagamba bakagabira mitwalo 5. Abalala nti mitwalo 8. Ani asiriwazaani bannayuganda be bali emmere ne basiimula emimwa ng'enkoko. Ekikulu emmere tugiraba. Ate emmere temala. N'abavudde awaka nga bakusse balidde. Batuuka ku mbaga batabuka. Ne bagamba nti wali. Gavumenti kyenda okukola gaba mangu mmere. Naye abantu abakale n'emmere tubalanga okunyirira kubatta. Robert Mutebi ali kukuba Kawanda. Twagala tulabe embeera eri side eyo. Ayinza n'okukanywayo komenti. Ajja kutuwaayo comment ku kitundu ekyo oba emmere bo baagifuna oba tebannagifuna. Tusigala tugera mpola naye nga naatera okuyingirawo n'abafuna embiba abawaamu endala kuba mwennyini yeyagenda n'agikwekula. Ekyo kirala. Ekyo kirala. Emmere wano e Uganda temala. Era nze nawulira luyimba lwa Kafeero ng'agamba liwali bw'osanga muntu yakula naye takulanga mu ebyo. Naga nti ekyemmere yakyennenya akyali muto. Nange emmere yantama nkyali muto. Era oli wambuuza mmere gye nsinga okwagala. Zino interview gye batuwa. Ngamba kyekibuuzo kifu. Because I'm not siri muli wa mmere. You don't live to eat, but you eat to okay, Robert Mutebi, you are in Kawanda. Eyo yonna manyiyo entobazi mwazizimbamu. Embeera eyimiridde etya? Kyogedde mwami Senkubuge Charles bwe kiri sayidi eno era abazimba mu ntobazi abaleetedde obuzibu sayidi eno naye nga mbalamusizza mwena abatulaba nammwe abali mu studio. Entobazi kyezikoze abazizimbamu eno kaakati amazzi gatandise okwenoonyeza wa we gayitanga. Oluguudo luno lwe mulaba wano bwe mba seerabidde lwandibanga lwe luguudo okwafiira omubaka Abiriga abalujjukira. Luno lwe luguudo okwafiira omubaka Abiriga kuba bamutira waggulu wali naye kaakati abantu abasala okuva wano kudda eri ate bakyasobolera. Bw'obanga osobola okulaba ekifaananyi wano olaba nti abantu bali stranded bali stack eri waggulu n'emmotoka ziweta buwesi okuddayo oluguudo lwonna amazzi agalulidde. Kaakati wano waliwo Safe Drive Uganda ndowooza baali bapimirawo abantu baali bajjawo bakukola biki bino ebyemmotoka bino bye baali batadde eno okupima obuzikutu nakki. Kaakati ekisenge ky'ekizimbe kino kyonna amazzi agakiyezeewo ne gakijjawo. Kyekirese jjaamu oyo gw'olaba kati wano muyitirivu nnyo olw'embeera eno eri esayidi wano gye twagadde okubalagako. Tuli ku lugendo olutwala e Kawanda ku nsonga z'abaminisita ze bayogeddeko ez'okwevikitinga abantu ku ttaka naye bwe tusanze kino ne twagala tubalage butya ate ekifo kino kyonna bwe kifaanana. Amazzi gayeze ekifo kyonna wano ne gayita ebikomera ne gabyera wano bya broker zino ze bakazaako erya 99 birimu n'ebyuma babiteekako n'ebyuma naye okumanya amazzi gayina amaanyi byonna gabyeze. Tegakomye okwo ne geera oluguudo lwonna kano konna kakolansi paka eri waggulu ako konna bakeeze. Tegakomye awo ne gajjawo n'ebuyumba galina obuyumba bwe galeese akasiri ajja kubanga abalaga ekifaananyi ekyo gazze n'obuyumba bwonna kati buli wano naye ng'ekirese kino wano wonna we bazimba wano lutobazi era kati yembeera eriwo. Kati jaamu wano ye muyitirivu nnyo kumpi kuviira ddala eri waggulu e Kagoma kuyitira ddala Kawanda wonna ajaamu muyitirivu olw'okubanga ate ne maaso eno waliyo amazzi gye gayeze nga bwe tugenda okulayika nti tubalaga. Amazzi tegali Kitubulu yokka oba ku Victoria kwokka oba Nalubaale mugawulidde Kaseese mugabulidde buli wamu amazzi geeyongedde obungi wadde enkuba tetonnya nnyo naye waliwo ekitali kituufu mu mbeera eno nti kati amazzi buli we gayitanga gagala kwezza bifo byago buli we gayitanga ne bagazibira ekkubo kaakati gagenda go gazaawo amakubo gaago nga bwe gaali gayita nga bw'ogenda maaso n'okulaba. Luno oluguudo lwonna balweze nga bw'olulaba terukyaliwo era n'emmotoka ne bweba nsajja etya wano tekyasobola kuyitawo. Negeera ne gayita mu compound eyo yonna ne gajja tugenda kubanga tubatambuzaako wano tubalage ekiri wano kubanga nkutegeezezza nti
jam ye muyitirivu nnyo wano wetuli aleeteddwa tutegeddeko nti maaso eri era nago gasaze motoka ezimu kizinza okubanga atezisala bano be bawangaalira wano omwami ono abaddeko nekyayogera ku mazzi gano. Amanya gange nze John Makumbi ekisinga okutuluma Mr. Museveni yayita wano buli lunaku naye kikomera kigudde wagenda yita dakiika 2 baleete roko kuba yazimba wanene je kizimbe kiddewo nga tebakoze solution ya kkubo abakungu bayita wano lunaku this is Bombo Road fena tulimanyi kiki erikola mu ggwanga wano ekyo kituluma nnyo baleeta bamaje be bakuuma ebikomera naye nga bo tebafuddeyo nema yeekola mulimu ki mu Uganda buli lunaku nze kyembuuza buli lunaku tulina nema nekola bago abagagga abazimba ne kampuni nakati wali maaso ne bayibuwe bali mu kuyiwa ettaka nebyo tebabifaako balinze bakunganye basatu nga batukuba amasasi amazzi temuluka tezikyasala amazzi mangi mu kkubo. Kale katugendewo ate tubalage n'embeera nga bweri sayidi awo akubanga fenga sooti bino bye tukola abantu batubalina okubatuusaako butya eggwanga Uganda bwerikedde mu bitundu ebyenjawulo naye nga wano wo bw'otunuulira ekifaananyi ekituufu ekiriwo amazzi gasaze ne gasalira ddala kati tunuulira wano kakati wano agava mu kikomera kino nawo wonna gayezeewo ne gayita wansi wa geeti eri gamenyeko ekitundu ky'ekikomera ne gasala ne gajja ne gayita wano kati wano we gakyali abantu bano nga bo bawulidde nti baleeta magi baleeta poliisi naki tulowooza nti ensonga eyabaddemu baminisita abangi olunaku olweggulo ne bajja kwevikitinga abantu ku ttaka ne mayumba na wano bwe kyandibadde naye kati wano tulaba poliisi weeri eyinza okuba nga yekuuma wano ekifo kino ekya inspection wa inspectingira motoka wano we babadde babikolera bandibanga batidde eri munda ne baddukayo kati bwogenda maaso n'okulaba wano n'emigemera wala gyabwe badduseeyo batidde ensasagge wano we bali SGS abamanyiwo wano we bagenda maaso n'okuinspectingira emotoka bino byali biteereddwawo omujjukira emotoka nga baziinspectingira wano ate tumanyi oba byakola bate byakola naye byateerwawo naye kati laba amazzi go geenoonyeza we gaayitanga okulayika nti geeyongerawo era nga yembeera kakati eri ekawanda we tuli essaawa zino nkugambye nti gwe naakozesa oluguudo luno ng'oli ku TV otulaba olina sitiiko oba tulina nga otambuza ebyamaguzi oba si byamaguzi wano ojja kumalirawo ddala akaseera okusala obusazi nga bwogenda maaso n'okulaba embeera nkugambye nti abadde bakuuma ekifo kino ekya SGS oba we bainspectingira motoka badduseeyo era afande omu omulaba alina emigemera wala 2 alina mu siripa ensasage emugobyeyo olw'embeera etali nnungi gye beesanzeemu nga bali eri waggulu mu kifo kino jjukira nti eno sayidi yonna kumpi lutobazi naye abantu naddala balina ssente bo bagenda mu maaso n'okulabika nti oba oliawo bazimbayo nga bwe baagala ekireese obuzibu kyetulowooza nti pulezidenti bwe yavuddeyo n'agenda ekitubulu n'agenda mu bifo eby'entobazi bamubuulira naye obuzibu amazzi gano bwe galeese ku nnyanja ez'enjawulo ne minisita akwatibwako ku nsonga eno yandyegase ne banne omwabadde ne eri tumwine nga bwe twamulabye jjeno olunaku olweggulo bwe yabogodde ne bagenda mu maaso ate n'okuboggola kubanga bino bikolebwa nga ebitongole bya gavumenti abigenda maaso n'okulaba kakati wano nawo amazzi gasaze nga bemugenda maaso n'okulaba na wano amazzi gasaze ababodaboda balayika batidde okuyitamu naye nga embeera gye tugenda maaso n'okulaba wano wetuli ssaawa za leero nti wano wonna embeera bweti bweyimiridde wano amazzi gasaze buli geeti amazzi gayitamu nga bwogenda maaso n'okulaba geeti ez'enjawulo amazzi gayitamu kyekyo ekiri wano wetuli ssaawa zino omulabi waffe owa So TV kakati nga bwe mulaba wano kati eno abadde ng'ekiziti ey'ekifo kino naye bw'otunulatunula olaba nti ate amazzi wonna gasaze okutuukira ddala eri ebusukkakkubo kakati yembeera ereeseewo jaamu ono ag'ogenda maaso n'okulaba katube nga ate oba oliawo yembeera kati eri wano omulabi waffe owa So TV gye tugenda maaso n'okulaga katukulage ekifaananyi then oluvannyuma twogerekoko n'abantu ku mbeera nga bweri wano omulabi waffe owa So TV bye bino bye tugenda maaso n'okulaga kati embeera nga bweyimiridde wano abantu bo beerippa bwerippi oba oliawo ku mamotoka muzeyi nga mulabye n'embeera mukana mawange eno embeera esusse era bwenkuba lwetonywa ebiseera bwe biti amazzi g'abamanyi gasala ekkubo ani akkiriza abantu gavumenti babawa ssente olina aba ne ssente ze
abagira bireka abantu baleko wano katono taata. Abantu bafuba kulayika nti babatwalako nga bwogenda maaso n'okulaba omulabi waffe owaso TV embeera bweti bweri wano bwetu twe tugenda maaso n'okulaga ekifaananyi ekituufu ekiri wano nga bwogenda maaso n'okulaba tugenda kuba tulirinnya mu motoka ate tukuyiseemu okuva wano paka eri olabire ddala embeera nga bwetambula tugenda kubanga ate tugendera mu motoka gye tulimu tukulage ekifaananyi ekituufu eky'embeera nga bweri wano naye nga abantu buli omu agezaako bugeza kulabika nti yeetaasa mu mbeera emu oba endala nga bwe tugenda maaso n'okulaba. Bwe bati bwebafaanana jamu bwati bwali wano wetuli buli muntu agezaako okulabika nti agezaako okulabika nti ayitawo naye abapikipiki bati okuyitawo muze ogenda kikola otya tuli buterevu ku TV kino kinsobedde busobezi kubanga mu mbeera y'ensi nga befaanana kintu kyali badde bwekiti tuli mu bulwadde ke tuli kumukumu ate amazzi genkanakana zabadde nsaba gavumenti ababa bateekebwawo okukola ebintu bakimanye nti tulina okukola nti enkuba etonnya omusana gwaka babe nga batukulongooseza enkola egyo no kisinziira ku baminisita abamu abalya ssente nga balakekeza kulya ssente z'abannaabwe abakola bafise tuboneka tenga betubonaabona ne mu kutunulatunula bino byonna babikola nga ensi etambula nga bakwatibwako balaba ekyo kuzimba wano kuzimba mu ntobazi n'ebiringa ebyo okulya enguzi kyekirese ekyo kyennyini enguzi eri munda nyini mu gavumenti so sigamba nti eri mufe mu bantu ba bulijjo baagala okufiisa ebyokulya ebingi bavuga amabenzi nga tubonaabona kati bwotulabe tubonaabona kyogenda kola otyogenda kulinda gakendeera oba ogenda ku tayi muzeeyi nyinza okukikola kubanga sisobola kuyitawo okirabe ntidde oyinza okuwona covid amazzi ne gakutwala kati byonna byonna bijja kufaanagana begantwala nfa ne covid naye ejja kugiraki ejja kuyinza kati ekyokolawo sinakimanya kikyenyera kukolawo kale tweyanza nnyo egeka tulabike nti ate tulinnyako mu mmotoka katono tulabike nti tubatambuzaako ate mu kifo kino nga mugenda mulaba ekifaananyi ekituufu wano wetuli katulinnyeko mu mmotoka tubeere nga ate tubatambuzaako katubalage ekifaananyi ekituufu ekiri wano tugenda kubanga tubalaga ekifaananyi ekituufu wano embeera bweti abantu bagenda maaso n'okuzimba mu ntobazi abantu bagenda maaso n'okuzimba mu bifo bino naye ekisinga okunyiiza abantu nti abagagga ati abazimbamu abagenda maaso n'okukola ebintu nga bino nga abakwatibwako ku nsonga bagenda maaso n'okutunula bw'otuuka mu bifo nga Lubigi bw'otuuka mu bifo nga Mayanja ne gye buli eno bakyagenda maaso n'okuyiwamu ettaka abakolamu parking bagenda maaso n'okolamu parking abagenda maaso n'okuteekamu galagi bagenda maaso n'okuteekamu galagi naye manya nti amazzi ate gayitanga omwo mu Lubigi ate nga ebyo ebifo ng'ebyo gabeera masengejjero ag'amazzi gano oba oliawo agagenda mu Lake Victoria n'ebiringa ebyo naye kaakati wano olaba nti bisenge byonna agabikubye nga boogenda maaso n'okulaba ekisenge amazzi gakikubye kyazimbibwa nga kigumu ne kiteekebwako n'ebyuma naye amaanyi g'amazzi gakikubye kaakati y'embeera gye tugenda maaso n'okulaba osaawa zino wano wetuli e Kawanda nkutegeezeza nti tubaddeko ne wetulaga ne tusanga embeera eno jamu muyitirivu nnyo abantu kati bayita buyisi mu mazzi nga kati bwolaba omukyalo oyo ajjemu engato kubanga abadde alina okweyongerayo okukola emirimu gye naye bw'otunula mu mbeera eriwo amazzi agatwala abantu ab'ebigere mayitirivu mazzi awo wona kyalinga kisenyi nga kitwala mazzi Meka tukayiyemu ettaka nabo bali kumbi yiwawo wonna tekakyalina olukuwe gayita mazzi gali gayitaawo abantu bagenda beemulugunya abantu bagenda batolotooma lwa bannaffe abagenda maaso n'okulayika nti bazimba mu bifo bino eby'entobazi mu bifo bino omuyita amazzi mwe gayitanga kati olabira ddala nti gatandise okutwala n'ebintu kubanga otunuulidde obuyumba obutwaliddwa agabukulukusiza kumpi kubugira ddala eri wala mu bitundu by'e Kagoma kubituusa eno
yeyembeera kati eri wano So TV tuli butereevu munyo ku makya okutuusaako butya ebitundu bya ggwanga Uganda ebyenjawulo bwe bikedde naye nga kino ekizibu kuffe ababeera mu bitundu bino ebyentobazi ng'eno ffe twabyereetera abantu be baleeta ebizibu nga bino olw'okuba nti oba oliawo ne bannaffe mu bitongole kati nga NEMA ssente zabasingira ebirala ne baministers abakwatibwako oba oliawo abayinza okuba nga baministers naye nga ababasinga ssente bangi n'ababasinga amaanyi kati newesanga nga ebizibu nga bino tebasobola ebintu nga bino tebasobola kubanga babikolako laba amazzi bwegati bwegatwala abantu bwegati bwegatwala ebintu wano ekawanda wetuli naye nga bonna boolaba abagenda mu maaso n'okulayika nti bazimba mu ntobazi abamu nga beefudde ba investors abalanga beefudde abasuubuzi ab'amaanyi abalala bakozesa influences balina mu gavumenti naye nga gwe agenda okukozesa ekitundu ky'oluguudo kino njagala okutegeeza nti kijja kubeerera kizibu okulayika nti otuuka mu budde gy'olaga naddala gwe agenda ku Bombo Road agenda mu bitundu eby'amatuga n'okweyongerayo eno yo si wangu n'akatono jaamu muyitirivu ku sayidi zonna ezimotoka ezijja n'emmotoka ezigenda jaamu muyitirivu nnyo nnyini ddala ojja kuba nga weetaagisa okumala akaseera akawerako nga oba oliawo oli mu kkubo wano nga bwogenda mu maaso n'okulaba mu kiseera kino wano wetuli eyo yonna gy'otunuulira gye tuvudde mu abagenda nammwe abajja mujja kubanga mubeera bubeezi bagumiikiriza amazzi agasaze mu kitundu kino agagenze maaso n'okuafekitinga ebyentambula wano wetuli saawa zino munyo ku makya Assault TV tuli mu bitundu by'ekawanda okutuusaako embeera nga bwe yakedde zaidi eno motoka eziva ggulu wawawa nkutegeeza nti ziyita ku luguudo luno ate nezigenda mu bitundu ebyo emuli ez'ebyamaguzi n'ebintu ebirala wano weziyitira era embeera kakati mwe beesanze nga mwe bali enkya ya leero bwe bityo biyimiridde abannanga abali mu studio munzikirize ngenda kubanga mbaddiza omuzindaalo atulabike nti tweyongerayo tetumanyi tugenda kukomawo ameka kubanga jaamu mungi naye tujja kusaba oba oliawo tunaddira bijja kuba bigizeegizeemu naye nga wano wo abwekiti bwe kifaanana embeera yo nzibu nnyo naddala ku mmwe abava ku Bombo Road okulayika nti muyingira ekibuga mmwe mujja kubeerera ddala bagumiikiriza ddala ebya ddala kubanga embeera yo nzibu nnyo nnyini ddala wano wetuli enkya ya leero bwe bityo bwe biyimiridde bano abamu bagenda maaso mu kitundu kino n'okusaamu bu bizinensi obukola ebintu ebibumbe bigoma calverts n'ebirala naye nga byonna bino byateekebwa ate mu kkubo ly'amazzi naye ng'okubiteekamu bamala kuyiwa ate ttaka mu kifo kino ekireese obuzibu abali mu studio omuzindaalo ngubaddiza kanneeyongereyo ate ku mirimu emirala egya Assault Media n'abalabi baffe tweyanzege omukulu Robert Mutebi ne ttiimu gy'obadde nayo yonna kyewuunyisa alipoota eva mu bakugu egamba nti kino kikyali kituuza emirimu gy'omwana w'omuntu egikoleddwa kuno ku nsi gireeseewo enkyukakyuka mu bbugumu ng'emirimu gye tusinga okukola giteeka ebbugumu ppitirivu munda mpa wansi w'ettaka kati kino kiviiriddeko glaciers oba ice owa wansi eyo mu ttaka okuba nga ameltinga mu mayanja agamu okuba nga ameltinga okusaanuuka kati bagamba nti buli ice ono bw'asaanuuka amazzi agali mu nnyanja gabuguma gye geeyongera okukoma okubuguma gabimba ne geeyongera mu bungi bwago kati kiba kitegeeza nti process bwe ba continuous ice gyakoma okusaanuuka n'amazzi nago ne geeyongera okubuguma nga gabimba kitegeeza nti gagenda kusigala nga ganjala mu bayumba g'abantu tulina okwesiba 2 wakati w'omwaka guno eno 2020 kiyinza okututawaanya paka 2035 twogera ku nnyanja Nalubaale yeyongera kuwaguza buli lukya unfortunately ekitulaba wano ekiri byondi Nalubaale naye eri ekkubo fe abalaba nzayisi nagendako ne mukwano gwange Daddy Grace Henry Grace Lutaya mu London nga yagenzeyo omulundi ogusooka twatuuka kiro Robert Kagema ali mu kibuga atuvuga ngenda okukyusa amatomenti nga Grace yotuloto mubi how can you sleep abasinga bebakira mu lugendo how can you sleep ng'oyingidde London how can you
kakati nze kyobula ndi muzimu ku nnyimba ezinyimira ennyo baluyitanga mukulu. Lugenda lutya? Nti bwe ndaba ayi mukama wange bwe ndowooza ku byewatonda n'omukono gwo. Bwe mba nvuga ntunula emabbali because ndaba amaanyi ga Mukama Katonda. Naye najja wano nga tuli mwami lumu ne Muhammad Wamala ne mugamba n'omugamba nti bakole sitole ku kkubo eryo nga amazzi galiridde emabbali na buli kwali olutobazi bazimbyewo. I told him situwati yakikola nga buli kwali olutobazi bazimbyewo waliwo factory president ezimu agenda yazigulayo kennyini kati kyekizimbe kya gavumenti bakiri mu lutobazi wakati. Okujuza ettaka kwafuuka okujuza ettaka. People feel bagamba Katonda yeye mulalu okuba nti yakola ebintu bwanga abikoze bw'atyo. Kati amazzi ago tegalina gye galaga kakati gawaguza luli bwe gatukanga mu vale omwo otegedde mu ntobazi nga gatuula entobazi ne ziganywa. Kati ago gonna gagenda kutambula nga bugalabyawo gajja kuwaguza mpola bwe ganaafuna akakubo akagatwala ku mugamugo gatwala ku Nalubaale gonna ago gagenda mu nnyanja tegali n'ebyo ebizimbe gagenda bimenya. Nalubaale nayo nzijuvu already. Ebyo ebizimbe gagenda bimenya. Obuzibu bwe tusanze temukyalina omwana wo mukututana bwe wakwegukaluba wakwegikaluba. Bannaffe abo abalina ssente bwe batuuka mu ntobazi nga ze kuzimba afayiye ku kifo kiwalwaki tebagula ttaka ddungi. Tumanyi eryo ettaka lya Buganda, tumanyi ettaka lya Buganda erya mayiro akenda liri free. Ezo mayiro akenda entobazi n'ettaka eddala naddala entobazi ezo era bw'obigoberera bajja buzinafuna bw'obigoberera tajja kuba na kyapa naye alina endagaano ssente ze yawayoko. Wabawo endagaano tekyapa abantu bajjuza ettaka buli wali olutubazi genda Katonda yakola ensobi nti Katonda God made a mistake okukola entobazi ate ng'omusajja bw'agambye abagagga bo bazimba waliwo fukitiro nenene weri wano ebusega lwali lutobazi nga tulaba bwe tuti. Naye bw'oba weegendereza bulungi ebifo ebisinze okwanjaliramu amazzi nga byali bya ntobazi era bye bineeno bye bakolerako emirimu egyo emikakali factories biki naye baneeno abaana b'abantu bano abantu ba bulijjo abazimbye mu bifo ebimu amazzi teganjala nnyo bwe gatyo. Kitegeeza nti waliwo ekibulamu newankubadde bayiwa ettaka ne bayiwamu agayinja ne bagezaako okukatira basobole okuba nga bakola batya nga amazzi ganeeno bagasaanyaawo nti bakola ebintu ebiri half baked ne bibaviiramu akabasa. Ekifo babeera bakikozesa emirimu emizito naye ng'ate bo waneeno mu foundation yabulamuko. Ekyo nakyo kwa tukikomyawo ebyobufuzi bitandikirawo era ne bikomawa ekyo nakyo benda bikitwogerako nga tunabagenda mu byabufuzi kampiseewo Dr. Sam Nayamba. Ono wa Mukama Nayamba Health Products akukolera ekyokunywa ekya Mukama Nayamba kigula nusu lukumi lwokka olwa Uganda nga kyetaaze ojja kubanga okifuna ku dduuka eri erikuli okumpi oba supermarket yonna ekuliraanye 1000 olwa Uganda naye ng'ekyokunywa kirimu emigaso mingi. Ekisookera ddala ekyokunywa kino kikuyambako okwoza obutwa okuva mu mubiri n'osobola okuba nga oziyiza ebirwadde bye wandifunye gamba nga pressure, ulcers, sukaali, omugejjo n'ebirala ebisobola okuva mu mugejjo. N'olwekyo kifune nusu 10 lwokka weetaaga olwa Uganda. Okumanya ebisingawo Dr. Sam Nayamba ojja kumufuna ku 0757 56 0047 oba 0780 17 416. Oye Dr. Sam Nayamba owa Mukama Nayamba Health Products. Pozi gino gyo mirimu tegeka ekalaamu n'olupapula gwe ayagala okufuna omulimu guva mu bannaffe abasesako batukolera byakunywa na byakulya obuugi obuyitirivu ice cream n'ebirala bwe bityo. Bagamba nti akadde kano wetwogerera beetaaga accountant ng'oyina degree beetaaga cashier nga oyina degree oba diploma. Accountant ng'oyina degree, cashier
ng'olina degree oba diploma ng'olina experience kasho olina okuba ne experience ya myaka 2 ng'okakkalabya emirimu egyo. Beetaaga technical baker bw'oba osobola okubekinga nawe bakwetaaga ng'olina diploma mu food science baker tetugamba wa chapati wa chapati oyiga biyizi oyinza okuviirawo ddala ku chapati n'oyiga n'ofukirira okubekinga mu baking omulungi but that's just a starting point. Tetugamba nze ndi mu bakings wa chapati gende professional baker kwongerako ka technical yagenda technical baker kitegeeza yagenda n'abisoma n'abikwenkuka ekisako balanga naffe wano batugamba balina emirimu era tugikugamba kakati bagala chief accountant ng'olina degree betaga cashier ng'olina degree oba diploma 2 years working experience chief technical baker ng'olina diploma mu food science ne technology. Kakati abantu bano ono technical baker bagambye nti olina okuba ng'omanyi okuvuga driving motoka. That's very good. Oiteeka okuba ng'omanyi okuvuga. Okumanya ebisingawo ogenda kuba ku namba eno ey'essimu oba olina ebisaanyizo ebyo kuba ku 0772 4 9 6 0772 4 9 6 oba si kyo basangibwa wali eri olina okuba ng'oli mutuuze within Kyengera kitegeeza ng'osula kumpi n'omulimu ekyo kyabadde mu misingi gy'olunaku lw'eggulo okusula kumpi n'emirimu oba si kyo weereza okusaba kwo ku sesako 2002@yahoo.com sesako 2022@yahoo.com. Okay, tukugamba esimu jjamo gikwate 0772 4 9 0772 4 nyangu nnyo mwana tu gikwate gikube ogenda ofuna emirimu gino kubanga gye giri ate olikinyumya nti esaala gy'obadde osaba kubanga esaala etokota wano tesaala gy'obadde osaba mu biseera ebya covid-19 gwe wakunulamu oba wakoonulamu omulimu. Tugenda kubanga tuwummulamu katono bwe tudda tugenda kugenda dakiika ntono we shall be allowing calls mwogereko naffe mudde tudde bawulizaako tukomawo.